Baza webale nnyo, webale ddala, webale kuvaayo, webale kuzuukuka. Si kyangu oluusi, naddala olunaku zino obudde bukeera bunnyogovu nnyo, ovaayo nga tovaayo, otambula totambula, oluusi noweralikamu booda y'okumakya, empewo ekufuuwa amatu, ovaako ngaokutuka olunaku nnyogoga kulinga ettabbu, naye byonna tubigumira ntugenda tukola. Njagala beebaza kadde ka mukozi akulakulana. Omukozi tukwebaza, webale, webale kuyiiya, webale kukola, webale kutetenkanya mu ngeri yonna. Twagala okwebaza nti webali nnyo, webali ddala. Olunaku leero njagadde kwogera ku bannaffe, manyire emirimu gye tubaako, naddala nga tukozesebwa. Tubaayo akabanga, oluusi nituva nitugenda tutandika ate emirimu awalala, bamu nitugenda tutandika egyaffe. Abamu osanga leero akola mu saluuni ya gundi, ekyogenda okumusanga naye yatandise eyiye. Olwo n'omusanga akola mu restaurant ya gundi, ekyogenda omusanga yatandise eyiye. Si kibi okugenda ne mutandika emirimu gyammwe, naye ate abammwe muba mugenda mumala kwonoona abantu. Abamu si basanyufu, era osanga oli ayinza okuba wa saluuni, agenda okukola esaluuni endala, amala kukuŋŋaanya bantu ba mukama we bonna n'abakuŋŋaanya, "Ŋŋenda kukola wali, ŋŋenda kukola wali, ŋŋenda kukola wali, ŋŋenda kukola wali." Oluusi kyova olaba nga empalana eyo teggwawo oba entalo ezo teziggwawo, kubanga abamu twagala bwe tuba tuva awantu tuleke nga tumaze kwonoonawo. Gwe oli waddembe okugenda n'otandika ekikyo, oli waddembe okugenda n'okola ewalala, naye ng'ate kino okirese kirungi, okirese. Actually, kyova olaba bajjajjaffe baagera luli olugero olugaa nti woova toyombye, kubanga biri ebintu tomanya. Ogenda ensi nekutambuza nekutwala paka eyo eyo ne bigaana, nowesanga ate ng'olina okudda, naye ate gye wandigambye nti kanzire wano, nga mu kugenda kwo waleka wonna oyonoonyeewo. So njagala kusaba, naddala kirabikidde nnyo mu basaluuni. Abasaluuni abamu si basanyufu nno, era bo bagamba nti abamu be batendeka abawala bano emirimu oba abalenzi bano emirimu. Olina ajja n'amutendeka, bakola bati, bakola bati, enviiri zino bazisiba bati, zino bazikola bati, badryinga bati, penso bamusiba bati, zino 1 217 bazisiba bati. Najja nga abimuyigiriza byonna, bw'amala okubimuyigiriza beppa n'atamuwaayo nakadde, gamba nti, "Ah, ngeri ono gyanjigiriza, kamukolereyo omwaka oba kamukolereyo emyezi 6." Kwe kuyiga kwe kuvaawo, ng'ate oli teyamusomesa nga nti amusasuza. Nedda, yamusomesa amanyi oba yamuyigiriza amanyi, ayigiriza mukozi we. So abakozi oluusi tugenda ntugaa nti aje tugenze tuyisiddwa bubi, naye oluusi ffe tuvaako obuzibu. Naffe oluusi tetwekubamu ttooki nga ffe tuvuddeko obuzibu, nti abantu abamu batuyisa bwe batyo kubanga abalala abaddawo nga ffe aba abaaliwo nga ffe tetunajja baabayisa bulala. Kati oluusi ennugu eyo, obusungu obwo ne babutambuza ate ne babuzza ne ku ffe ababa baakajja. Naye nga mu byonna kyensaba nti nga bulijjo tugamba nti kiba kirungi okutandikawo ekintu ekikyo, nokola nokola noga nti, "Ah, kati wentuuse kangende ntandikewo ekyange." Naye tandikawo ekikyo ng'ate togenda kusika muguwa na mukamaawo, togenda kwono toleka ng'oyonoonye kino kyobaddeko, nti kandike kino nga kifudde bajje ku kiri ekyange, oba ebadde ebbaala, kandike nebbaala nga ngikyankalanyiza bagende bajje wali mu bbaala eyange. Abamu oba ebadde butcher, kandike butcher eno nga ngikyankalanyiza nkole wali eyange. Tusobola okugenda mu mutima omulungi. Bw'oba obadde mukozi mulungi, era bakasitoma bajja kukugoberera, bajja bagenda nti, "Ah, ono abadde atema wali, ennyama ye ebadde nnungi, ennyama ye ebadde ewera, ennyama ye ebadde bweti." Nti, "Baala abadde mu bbaala wali, ah, ebbaala ye aservinga bulungi, akola bwati, akola bwati." So nyongera obakubiriza nti nga tusazeewo tweyongereyo, tetwonoona kyetubaddemu, tetwonoona wetubadde. Ate era nekiri kyegambye nti oluusi tomanya, ojja kusuubira nti gyogenda gwomaze, gyogenda bigenda kutambula bulungi, ate bigaane, wesange ngaolina okudda ate eno gyovudde, naye ngaate gyovudde omaze kwonoonayo. So tufeeyo nnyo bwe tuba tusazeewo to move on. Yes, let's move on, naye nga tumovinga on nga tetumaze kwonoona, tumovinga on nga tetuleese entalo, tumovinga on nga tetuleese bikonde. Wadde ate olusikale mukama wo yayinza okwagala okuleeta ebikonde, gwe nga tobadde mwetegefu bikola, nga tojja kutundira awo nga nange ntundira wano. Waliwo no gwe baŋŋambye yali wa hardware, ye mukama we yamusiba n'omusiba ti alabika yanziba, nga sente yazijja, walabika yanziba, alabika yanziba, nga takakasa nti yamubba, naye nga yewunya bulungi nti ate naye agenda ate naye nakola hardware, ate nga nange mbadde naye, alabika yanziba. Nti aa, oluusi baba tebababbye. Aye ne bakama baffe naffe tuyige okuleka abantu bano beyongereyo. Oluusi omuleka neyeyongerayo n'agaziya obwongo oba nayeyongera naye n'afuna, tewali mutawana. Te bwomuleka nga naawe obadde omukutte bulungi, tugeze owa saluuni, obadde omukutte bulungi n'agenda, kati bw'ofunamu obuzibu bwano, aye naawe oluusi oyambibwa omukubira nti, "Wai, nfunirayo anaakola kino na kino, mbadde simulira. Wai, nfunirayo kuwa enjala, gwe oba olinayo eyo babiri, mpaayo omu agira ntaasako wano, abantu bange bangi." So enkolagana eyo yandibadde nnungi ogirekawo ku mirimu gyaffe eyo gye tuba tukola, ng'osazeewo nti, "Aa, kati kantandike wali akange," nti oba ogenza okutandikawo akako, good, well and good, katandikewo naye nga tomenye. Tugende bwe tutyo. Ate nawe bosi, nga bwe tugenda nti omwana wabagga nti, "Ah, mbadde nkola njala wano, naye kanve, njagala genda kutandika akange wali," tokitwalira mu mutima mubi. Oyinza nonga nti, "Ah, naye awo ojja kuba onninaanye nnyo, wandibadde weeyongerayo ku kata oba onninaanye nnyo, tujja kubuzaabuza bakasitoma." Olabye otya? We mukyogerako, nsuubira muba mukyogeredde mu mutima ogwo, naye agenda asigadde amanyi nti eno wa mukulu we, eno wa mukadde we, eno wa mukama we. Good morning. Gakuweebwa munno kabadde akatundu kaffe omukozi akulaakulana mu puroguramu Omukeeze n'enkya mu kyo.